amigo. O avô era coxinha. Sava na mulher? Naye nessanyirinje ku mutima gwange ku ngulu ku mubiri ne ku mutima gwange banange mbebaza nebaza buli omu mu kiti kye bemmanyi ne besimanyi mbebaza mwebale nnyo mwebalire ddala mukoze omulimu ogw'amaanyi gwennyini ebbanja okweyongera okwebaza omutonzi wange tinnakimusaba era nanyanukula ananyanukulidde mu maanyi gamu nze ali siina maanyi siina buyinza n'ekigambo ekyo kyangwa mu matu nali naakakiwulira bwe nti neebaza omutonzi wange era n'ensuubiza n'ensaba nnwanirire naye ananwanyiridde kadde bange nkwebaza nebaza nesekwebaza omukulu honorable awaddeyo obudde bwe awaddeyo buli kyasobola ne mu nsawo akuddemu nze simuwanga wadde nusu ekikumi naye lwe yajja n'andaba okukomera yambuuza bye yambuuza naŋŋamba okakasa byoyogera bye bituufu nti bye bituufu naŋŋamba ngenda kujja kukomera okuva olwo tawumulanga nebaza aba famire famire eno nga bwe mugiraba ebadde eruusinze kinene tebadde etuuse okusaanawo obutabaawo bwange nze mutuuza famire naye olw'okusaasira kwamu nebaza emikutu gyonna mwami mutebi from day one tandikirawo olutalo bakasaawa yaleero olukusize okulimba kibi siwulirangayo nti bakuwaddeyo wadde nusu naye owaddeyo obuti owaddeyo buli kyosobodde anange munambeereza munnambudde okuva lwe nayingira ekigo paka ku lunaku olusembye badde nfuna abagenyi abatali wansi wa 25 mbeebaza buliomu mu kiti kye babandi besimanyi abavudde erudda n'erudda buli omu naakwatibwako ensonga yange namulaga amaanyi abali ebweru emikwano egyange ng'omuntu bannange mwami Mukasa obaaliwa omwami ono bwe bankwata enkeera yaawo yantuukako n'omugenzi meja waswa yakutuka kyekango kya waswa kyaviirako sabaana amusaasira ebyamusobako amuwummuze mirembe obulamu bwekyasigaza ku mirimu gye nnaakola nga mirungi etanna amutoolerangako n'amugabirirako ebyo byendibambuzi nga bisagusaanawa nebaza bakansoa kanso bandi sibamanyi naye baasituka banaye basalawo banwanirire ate omulimu bagukoze nesaba n'owobuyinza abansasulire kyebasinga okwagala kubanze sikiyina nebaza
z'omukyala kufiga yarabbi mungu omukyala oyo ankoledde kinene omukyala oyo annambudde buli lukyala lwakomera abadde annambula ankoledde omulimu omunene gwesiina bwe nyinza kumwebaza yeyaali badde ansaba naŋgamba mpaayo nkoze bwe nti naye yabadde mpa yabadde mpa mwebaza bangi banaa ebimu sibijjukira munansonyiwa munansonyiwa benaaba neerabidde naye neebaza abalamuzi neneebaza poliisi okufiira ddala ku poliisi we bankwatira ekajansi nateete abaami abo tebansiba lwakwagala kwaa baakola kyebasobola neneebaza abakulembeze b'omukigo kulizona nabo bambeereddewo nnyo bacomrades bonna mukigo banaye kati ekiri mukigo prison bayinza okwawa olunaku olwolusanyuka bange ettono lyemaze nayo naye buli omukyalo gwao neebaza katonda neebaza n'obukulembeze bw'eggwanga freedom of right eddembe ly'obuntu mukoze buli kimu olw'okuwanirira eddembe lyange naye nga byonna tuyebaliza gavumenti nti yatuwa eddembe nammwe bawadde eddembe munwanirire mbeebaza n'okubeebaza siina kkomo lyakwebaza nsaba mukama katonda abampeere kye musinga okwagala omukyala maama fiina taliiwo wano naye buli lukyala abadde ansindikira ebikozesebwa mwebaza mu buli mbeera yonna amaanyi gaataddemu siina kkomo lyakwebaza gyali nsaba alla abankuumire abampeera obulamu obulungi neebaza maama wange maama ono yankaabyanga amaziga buli onajjanga mu kkooti ampulira mmusaasira okutambula naye ankoledde kinene era maama ye maama akoze maama kyasobola taata wange bamenya okuva lwe yawulira tawumulanga era paka lwakikusiza taata weebale kunzaala maama mwebale kunzaala mwebale kunjagala mwebale kumbeererawo naye omu mutima gwe asibiriddwa bwe kale mwebale nyo mwebalire ddala nzavye ekomyawo tejja kusukkakaawo ebibuuzo ebisigadde mujja bibuuza nze ono tayina akiuzizi tayina ansa zisukkakaawo so mwebale nnyo mwebalire ddala mubadde mubuuza ki ekigambomubuuza nzenzekko mubuuza ki kuga ebintu bino ki ekiddako haji bamutaddeobuuza kwase asemejiddewo okwagala okuba mu intaviewkyekiddako haji bamuyimbudde bamuyimbudde haji omusango tegumujjiddwako haji akkirizibwa okujjanga okuwoza omusango gumuvunaanwa ng'ava bweza kyafunye kwe kweyimirirwa peyo era bw'ogisaba n'omatiza kkooti kkooti esobola okuyimbula haji agenda kudda ewaka akole ebibye yadde kwenyigira mu kwogera n'abajulizi ekyokubiri tajja kuvaawo pasipooti yagiwaddeyo na buli kimu waali
haji gwe mulundi gwasoso okuvunaanibwa mu kkooti. Haji omusinga agusasudde era kati adda waka w'omulamu. Twebaza abantu mwenna ssekinnoomu, abaami n'abakyala, abaana n'abakulu, mwenna gye muli buli wanzikiriza yonna mwebale kubeererawo haji ono. Nebaza abaana be kubanga abantu bangi bandiwulidde kino ne babandoninga mukadde waabwe, naye abaana basitandirize ne kitaabwe. Ekyo nno kintu kikulu nnyo, wamu ne bakyala be, wamu n'abantu be bonna ab'enganda ze, mwe muli expected bannyina ne maama. Naye abaana basobola okudduka ne baga twafuna ki kino? Naye abaana okubanga bayimiridde ne kitaabwe paka olwaleero, Katonda abasasudde. Mwenna abantu abali eyo abanyiga olw'ebyo bye twogedde, si nti tubakyawa, mutusaasire kuba kwagala kwa haji, ate nammwe tubasonyiwa. Osanga kuba kwagala kwa muntu mulala, kwagala okubategeeza nti ekisinga obukulu wano nti justice prevailing, abadde baginoonya kati mutwegatteko tuginoonyeze ddala. Waaddeyo abagamba justice ifo, kakati twagala tuginoonyeze ddala, katulabe obwa siriyasinensi bwammwe mu kunoonya justice eyo. Era nkubiriza abantu mwenna nti tukwataganire wamu, guno si bulabe, ffe teri gwe tuwalana, era mutulabe mu kkooti nga tulireetinga bulungi. Guno si mpalana, naye omusajja nga bwe tugambye alina abaana, alina families, gwe tosuubiramu nti bw'aba munda abaana bano abasigadde 15 banaasoma batya? Tekikugendako mu bwongo nti banaasoma batya. Oba osaddaase 15 ddala mulaavu yaki? Ebyo sijja kubyogerako nnyo. Nsaba Katonda agenda akuumuze bulungi. Interviews eri haji ku nsonga eno zikomye wano, okujjako ng'omubuuza ku bya bulimi. Wabaawo ekintu sikkiriza, era haji tagenda kuddayo kuwa interview yonna mpaka omusango guno bwe guliggwa. Era buli bwe bakubuuza bannamawulire obagamba otya? Dr. Mailo. Ekibuuzo kimu abawe ansa. Kamubuuze. Dr. Mailo. Wetuulire.